Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere, Tuli Nawe. I'm going to go to the hospital.
This is not musical. This is friendship. Nkola mikwano jali lipazo. Nali badde nkola abayimbi naye abayimbi bali ne lipazo. Era ne nebaza n'abayimbi mwenna. Kuba wenda wano program etambula ena kasero elimu abayimbi abenjawulo. Nsaba nga nange mwendi nga nesaba. Mikwano jaka bakomuyambe ku lipazo. Nsaba kajibe mikwano jashiba muyambe ku lipazo. Nsaba
kwaba wagizi bebamu nsaba abo wagizi bebamu abo wagizi ba chagulanyi abo wagizi ba bebe kula abo wagizi ba kamilioni muyambe lilipazo lilipazo tafali dene chovola batuli wano titwali badde wano nakasere muina be mwakubide kabo like aba bichikwatako nga Jennifer bani ensinga bogiraba. The world is political. The system is political. Everything is political. But then, Saba, this is not political. This is life. This is life. Lilipazo, tainaba kola yona ambaga yambula mwwe. Zenyezo kubana yanju lako, nga nageza ako kulaba kusanyuli yaba wagizi. But then, Saba, Lilipazo, temuchitwala pasono abobuyinza mwenaje muri temuchitwala pasono temuchitwala mungeri je tuchitwala muchitwale mungeri ya munna Uganda ali wano nakasero munna Uganda ali wano lilipaza asobola nokukeda kumachane bagamba mbo avundi da wantu munna Uganda ali wano mulwadde he pays aina muchala we mwana ali rubuto alina nabane waka amaze myaka ebiri takola amaze myaka ebiri oyo mwana takola alina omukazi ali wa lubuto miezi musanvu she is struggling alina famire alina emikwano banange kijja kuba kiswaza bwekiti wammanga ng'emmotoka eziyita mu kkubo emmotoka ezivugwa nga lilipazo yagamba abantu bagule emmotoka banange togera ku muyimbe yabagamba ekirowoozo oba pulani nze yizo kuba nalina kikula kabako kubanze yannumya do mutwe mbagamba omuyimbi goba itali lipazo yayimba gendo ogule moto katumuyambe tumuyambe ate tugenda kola kawash tugenda chikolanga superstar it's gonna be an example tetugenda chikolanga mikwano ja fabala bali ba betubadde tukola mu ngeri endala tetubadde tetusobola ba ibulini lagu tetugenda kutuka awo era nkedde kumachane ngamba ngamba president wa superstar kamilioni no we have even affordable words to say tusobano kumwereze muse ndala kuba aba mukufe tugezezako kutambula ni tubayo ne contacts let's use this time to save the life kabako katini nyao twasemba kumanya nti lilipazo yeta ga milioni nga sakunye katesa esa wazo ntulaba embera ye milioni meka yeyunge da maziga mwata niko kulanga katweta ga sente meke mwalaba yetaga sente meka soka batu gama milioni nga nyasa mwana obulamu tebabubala sente sokira dela ngamba mikwano jange jemuli teri bulamu obulamu tebuina price taga kubose osobola nogenda katesa wewe ne bakugamba na mbuza nabantu oli mugagga olina bagamba omuntu taina kidini emu ya milioni bisatu gojirina namu alhamdulillah tukebede lilipazo omutima mulamu gukuba bulungi he even can talk to me ayogera bulungi ambulira buli kintu nange ne mubulira ku program kuba yali agwa bwati yali nange ne mugamba naye lilipazo chichi nangamba okimanyi nekyandese eno kufuna sente ngende banongose so egulu mwana waliwo ensonga nga mwe mujja kuzirowooza lilipazo ekyamutwala eggulu mwana yagenda kufuna sente za kumulongosa bali bagenda mulongosa kyate ekyo kyennyini ekirwadde kyayina alusa lilipazo yangamba kabako ekindeese kuba yali akutta amazzi ne mugamba naye alusa zo zikuze nangamba kabako ekindeese wano eggulu lwakubali tetukunye mukisa njagala kufuna sente nzireyo banongosa alusaazi kumbe Allah subhanahu wataala amaze okukuba essimu waali amaze okwogera ne bamalayika nti oyo yeetaaga kuba yali asabye so mbadde nsaba temulowooza kirala nabo abali kankubakubanza simulanako genosale oba okitegedde bonna bakolagana naye omwana ekyali kimuleeseeyo kufuna sente yejjanjabe asobole okujja nga ayina ebigambo ebinyuma kabako katini nnyo mwafuna genosale musabe batugamba nti yabaako sente azinwati twalibadde tujja wano what are you talking about twalibadde tujja wano
We have families. I'm talking about a family man. Sisobola, uyo mwana mumulaba abo. Taina sente. Ne wamubuza kati nti wabuna sente mekatazi taina. Nange zirina. Tewa balimba. Aba mkufe chatuare guru, not money. Wabula to see the shade of the industry. Where is the industry going? Where is the industry going? Like, abatu ba promoters, babela bagamba bagenda guru. Ati batimba fe. What is there? Good enough, we know. And we are aware of everything. Na ye, nga bionebio sinabio geda kukubale ronke dene kumacholi na ngamba. Nga tucha yogeda kunsonga. Nze mwana, siko, walue nsonga. Nga sizi wa makulu, singa wa obulamu. Bwachari wange, obuli mumatiga. Kati nge nsonga ezo, eze guru zona zona. Ezo sizi wa makulu, kubani na chari wange mwana. Ali wano. Asobola no kufundirawo. Chensaba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndina awe. Kusabira duwa bulirunaku. Oli musajja musilamu era no kosencha. Encha wabawa nenakasero. Masha Allah ta'ala na ulidomu langa kwa ya gala Kurani ya uwe waka. Ngina jikule tira wama muduwa liro. Oberena yo. Emitue tuengozuku kaboti no jitunu lako. Biithi mila. Wono vira wano. Masha Allah ta'ala. Hatengo sobolo kubango rubuto lulamu. Na ye, ono mwana gwe muliko, echamu tuwalo kunonya, kwa aliku mujanjaba. Tia, puna mujanjabi, we, good enough. Abama jeba kosecheba kola, but is nakasero. You know what is nakasero? Okukaberobu kebezi, milioni biri. Okukaberobu kakatuhu ya ingi, deda neba zomami gwenengede, asasude birweyo. You are talking about milioni nya za abuluwade. Mwami chasasude. Omwami yali awo bamunda ze sobodde kwogera naye naye mwebaza nnyo aze n'omukulu gwe bayita alina omukulu gwaze naye waabuke eddaawo era neba aha Saimo nebaza timu ya Saimo nebaza Kafoko nebaza Spicy Diana nebaza abayimbi awo nebaza ba Joseph buli muyimbi mwebaza kuba I'm getting a lot of information from artists Amelia Nambala I'm getting information from various artists mwakubideko ku Bobby Wine. I think as the information minister right now, njogeranga information minister okuva mu kuyimba kwa Uganda, ate njogeranga information minister okuva mu Superstars Music Association. I'm going to call a superstar who is called Bobby Wine, Robert Chagurani. Right now, I'm heading to Kamocha. So, we're going to have a person who is going to have a way forward. Tulabe way forward. Kuba munango no chari wange. Mbadde kona ye mustwago zonna mbadde kona ye sija kubali manze mbadde nono mwana mustwago zonna mbadde na ye nitulia tia gasi mbadde na ye mubuli ango mbadde na ye ne batuzalawa so lilipazo wama sisobola kubate nga nkulekera katinge mundu tevuga kabako batugamba nti already edi eguru wali abayimbi abaliyo babebe kulu ne ba promoter. What is on the other part of the body gamba? I think because it would have a take a message and our body concert in our na. I think but promote a set. Watch the part a set and as well in the puzzle. Jagala mpe, echigambo chimu, Gangeda chibu, Ridavan, Tumu, and Naba, Nayugando, Walero. From today, Abasingo Wujikasatu in Amasimu, we're gonna use hashtag Life of Artist. Obulamu bomuyimbi bumatalinga necha tutwaleri kuteleza bulamu bwa muyimbi aine tubale no bulamu bomuyimbi nga buzibu nnyo so abayimbi abali ku schedule za bwendala kamba sabira insha Allah bwe babanga ebasaba biyamba fenna oba biyamba lili pazo naye olwalero nze ngame no kugamba sina cheneetaga nze sina cheneetaga Esawe no sina chene itaganze kabako. Nebubo inacho mpa tompa. Nebubo inako ya galo kumpa nze toka mpa. Kakwate kawe lilipazo. Edanga ambia lilipazo. Bwembanga ni nache nina. Nga gochimanyi nagenda nawe mu. Mulutabalo. Nitupa yonga penanze nawe tetulina chetulina. Berango manyi chenina chona. Era. Sija kuluhuza chintu chensubira mutwe mbunu vachichamu. Nsubira abayimbi bonna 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 sina abali eggulu kuba abali eggulu batono nnyo kubasigadde e Kampala nsubira okubanga baluwoze ekintu eki kimu today
is Lil Puzzle. Tomorrow is you. Be friendly. Zesinsa yuse chindese wano mwana kachari kachari kangenyo. Ngatubude mbili yebye ndongo. Kampita na blaza. Be friendly. Ate yagaliza kubona mwana yagaliza nze na mtu ale guru ne mugamba mwana nze na mugamba mwana chinuma nze na twala Lil Puzzle guru ne mugamba mwana tugende tetuli ku list but we have to be mentioned anywhere kabako katini nyo waluwe chigambi bantu mwagala mujja kuline dwaliro oloku bantu experience nini tetusobola mujja mu dwaliro lino kuba is a superstar. Is a superstar. Tetusobola muja wano. Wabula tugenda kumaking a sure. We make it happen. The life of artist matters. Amen. Ebya sente tubireke. Byonna mucha abigobako. Kuba ebya sente tebigenda kukoma. Ne wendi wano nzagala. Nezi nakoma. Ilazi nakuta. Echi sobolo kutubeza weda ngambi Lil Puzzle. Be happy. Gweseka. Amen. Gweseka. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.